Bamikwano mwenna abawagizi baffe era abalaba sinema zaffe za Busega Film Production, kuno kwebaza kwanja ulo mwebale nnyo mwebalire ddala era omulimu gwe mukola gwa maanyi nnyo. Naddala mwe abanyiga kagamba ako ka subscribe n'omala n'onyiga ne kade ha, kitegeeza nti oba ofuna sinema nga bwe tugitaddeyo essaawa eyo olubo giteekayo notification n'ogifuna n'egamba bataddeyo bambi ate mmwe muli ba maanyi nnyo. Naye era tekitugaana kubiriza ne bano bamembazi baffe abalala nti bambi nammwe mu subscribing. Buli kye tuteekayo mujja kuba mukirabirawo kubanga tuteekayo firimu nnyingi abasinga obungi ne batubuza ate eno nga saagiraba. Naye awo toba subscribe, subscribe alabirawo n'amanya bataddeyo. Bambi tusaba mu subscribing bamikwano, tufukamidde bamaama bataata, tubaagala nnyo era tusiima buli kimu. Kaakati n'oyo yenna ayina obusobozi obusobola tufunireyo ne bwe baba kkumi ne bwe baba bataano kale ne bwaba omu ng'osobola omutugambira nti tuyina sinema nungi. Najja na subscribinga channel ya fe mukwano bo tutadeke tafali dene era obo twagalize enkula akulana munayi tuyagalize nga bana Uganda. Bambi ba mikwano tusaba mu subscribing. Kweni wanji mama namuka mwana wange oli mukazi nange ndi mukazi njagala ombulire nga kino kyogera kuva ku ntobo y'omutima gwo nga tulimba olubuto mbulire na nyini waalwo kubanze botambulira mazima. Simanyi butamwe ngenda kuyamba singo batoyogere na nyiri lubuto. Yogera na nyiri lubuto nsobola okufuna wenzi Yesu byeri kuyamba. Mama Jowere na nyiri lubuto. Nedda tonimba. Tonimbo nimba jo tasola kole echo mwana wange. Mama Jowere bien kugamba bibitufu yalumfunisa. Yankwata. Atirika nawe ugetade mu echo kwata jo tayinza kukwata. Mbulira bulizi mazima ntyo mama yanja. Oba muruga oba sekatawa. Nti bwe amalo chintu sako na nga wendi byogera ja kunzita. Age kuta Jowere wange nti ye mama. Jowere tasobola kola chintu ngecho. Tekisoboko nimbira da tekisoboka. Tasobola kukwata. Mama nana obuka kafu. Obuka kafu ebuli wabo ogamba. Mama Jowere ina ebala kubitundu bye sasobola kuogera bitundu bye byechama. Echichi. Urwatu kakwecho mame bada aliali manyi ya zaro mwana. Umana rwayo gire chama Jowere China kuitundu vye chama. Tata alienu. Fenda tulibasajja umana umulinza asira na chita awe mbulida. Oba wafuna mwo buzibu no yambi so mkozi. Tata chisoboka. Katu genda kula tu mkozi nga agambo rubuto lulu. Kakati ya nunye bae jana mujao. Wasi manye ba muruga ba mge mgamba ba mununyamu. Hii mumba nunye ba sekata wa inzo kwa ywarumbu. Nisi nzi ya liye gana. Tane bimu sobele akomba u. Jowere sobo ye ganyo urubuto. Tucha agena maso nechifana nyo. Ababu uza. Mama unkuba. Mama ya muwalu ya abacha abuza mama unkuba na muongere na u. Unkuba loyo muwala. Tewa muku wata musiruku. Mama ya teke dechitufu. Tewa muku wata angabu. Tewa muku wata. Ngafo kuna haba. Haa na manya mama bulichimuachi manyi kati. Haa singa uto. Kakati singa tuwa muku wata. Ya teke la die bala liyo ina kubitundu vye vye chama. Bas. Jero ya manya jiu unye. Ah. Zesimu kwa tangako ni ye kaza. Kazi mama. Ah. Outo baru jemu. Outo baru jemu. Baru jemu. Teri kujamu rubuto wanu. Ah. Baru jemu mwana. Zesimu manye vyo. Tombuli ya bachia. Tombuli ya gasia. Kakati mna uli. Ate kakati mna uli lachino kuva liru. Okuva na liru. Okuva na liru. Girlfriend. Simanya busindi. Kuna usimanyi bu girlfriend wa wazunga. Kuna usimanyi busindi bu na liru. Oino mkazi. Oino buga manto. Oino mkazi. Atali rubuto. Ato genda kumuwa sa. Sijamu wasa mama, jakumu wasa. Mama tayaremera ku. Mama nazara ateri ankuta. Mama sinza wasogo mugugwa, ni waso mugugwa kasa sirogo. Sinza kuwasa iyo ndibota. Kati bulija badai itawo nga baba ava mchisenga achima sindi. Yamuita ko bis. Baby banange. Baby banango lazeo wa baby. Ya jenu. Baby mutawana chijo na wendeka. Chichimbulia Jowere mutawana achi. Soko ndeke mu. Chicho badi. Kabe na wende sonyua kabadechi ye. Kama ugona amasu. Enga tamvuma anga ko ye changira kusindi kakati omuchara ali wano mudiro bakomawo batula buli omwa tunula ku munne tebabitegera batata bwatunula atunulanga ekitagasa mama atunulanga embobo tebategera kigenda maasi era kiddako one mama wa Betty. Mama kubuli loyo. Tunemera kwa nawe zili mwana mtu.
Rashi. Samani ndese uzobani kangende. Aoma tugenda soko nindeku. Bona bachati doku chatula. Ma! Kalizire tanda kapachi. Obuzo college. Luyi. Tambulo fewa. Abadda buza joro mama chamu kozi. Kwa makaga. Mulimba nyaza alabata zanya. Nganeba kamwana babu uzamu. Yakozo uroza kasambia ne meza. Yakoza mkade kevu uzisambu joro mama mkozechi. Nagamba ba muita nambili teo pistori gino nemzi. Mama beti yewu nyechiri makagano. Omuchalo ye Anati. Anati Nakitende original nemzi. Tucha agenda maso mpola mpola. Kakati Cindy. Nyazale muzamu buno bwalo bomanyo wina echati. Obolu Siddiki tebalu kendeza. Yagenda okude wa mukwano gwe yagwaona bugwichigwo. Ono tama nchatu usewo ye jeni. Ambuza wabadechi. Seomi. Seomi. Yena nyondo jeni. Original names. Tell me banaichi. What's happened? Iche chatu usewo. Seomi. Mbuda nawe Cindy chichimbuta wanachi. Cindy akuba miranga. Mbuda Cindy muta wanachi. Akaba bukabi Cindy. Cindy nyazale chie mukora. Ati kotadono mulenzi. Okuva biriwe byatuuka ojoro ne yechanga. Yowero ne yechangira ddala. Twagala okumanya waje bigwera. Era nga nyongera okutumira ku timu zino wamanga. Timu 21 Saudi Arabia. Timu Oman ne timu Jordan. Ekintu kino mukiwanisa ate ku level ya njawulo. Era mwebale nnyo omulimu gwonna gwonna. Kubera mukikwasaganya ku channel yaffe. Muli batabu nnyo. Tuchagenda maso n'ekintu kino kisooka. Era nekireka ni mwana muwala sibirungi n'akamu. Agamba ky'omuwala omuddugavu. Ne baby Salima namwe tubatumiddeko nnyo omuwala omuddugavu ne baby Salima mwebale kubeera amuwagira ekintu kino. Kati mwana muwala akwate kubo. Najira ddala mu maka ga bajjowero. Era mwana muwala yamulamusa bulungi nnyo. Agala kulaba mami. Oli mami. Omanyi mami nga omutunako butunuzi ngolingo walaba bondia ono mami teyali mwangu. Nga mulamusa bulungi nnyo. Tebamuleta ko peregesi. Ulira. Obadde agatukole tutya. Sindi mukwano gwanga nti wabafunye obuzumba nina okumanya olw'omanyo okolootya. Tewali kyengenda kola mami. Kakati gwenyabu. Ulirize ebigambo byangu kuva na liru. Nkoye akamanyiro kamwe n'okunninyirira. Mbakoye. Mami hata omuzibu ky'oli wali obuzibu. Omukyala gw'omanya Joel gw'omwogerako ayina omukyala. Era alina lubuto. Mami ne daze mbadde simanyi. Era essaawa yonna agenda kubeera nga amukuba embaga. Mama oluza teyayagala biti nakunakuna. Yonna. Kati watu bitagenda fuluma. Yamugoba. Yamugoba ate bwayogera abakakasa. Tambula omubiri. Banazaala abatenyigira mu ttooke. Gambye fuluma. Kika kyakula kyono kale gw'obusikati. Fuluma. Genda fuluma. Bano wanyoko. Fuluma genda. Mulumba nyazaala abatali bangu. Gwe masikini gwe kankubuulira okuva kati. Beti wama jangu. Jangu beti. Ono nyazaala baba tasiba zikweya. Oyo. Na mumiru teo pista. Egenda masu. Atofu kamira mama, atofu kamira. Ya galari oru buto. Nyebo kakati. Chechono chemba de gambo chiraba. Omulaba ono. Ono mulaba. Ye mchala jowe lukuva na lide. Ila agenda kuzala. Saga na kuda mkuli yango jozu nzo buskati wa muano. Sima nyu. Kitete iwa mwimbu. Sima nyu. Sima nyu. Sindi sindi. Minu ya sama. Sima nyu akumanya. Sima nyu jowe. Nyebo kuva na lido. Mumanyewe mukoma. Eranze nkuba ate nchaba simula nnyo. Nchaba sabula mwembwa gasia. Mbwa za kyalo jozunzo obusikati wali. Nkoyo kunzu ngira ko muzunga ngo mukagwe mindi. Nuka tunulira ko nakonda kale gibi barabi. Vane wano. Temuda muzungira makaga ngi mugali nyirira kalinga kale go buguru bwa sekoko.
Mwana mwana ya uliranga ya gara mudamu walo mtu godamu. Ata chegamba kata imi lila u. Furumano siwa nyoko. Genda kare gobu pari. Gasia. Chukila yamba dina sitete ine. Yaba manji tebava mbu pari obu. Banabala abu pari. Kazitaji teka mama nyaba wakabi ni inga baba. Empisa zaba guwakono. Sindi aliwa na alinzi agana vayo. Yeni gana jana gako maku office. We sindi na ega siya buloro. Masu wanga mendino vintu ya kazambi webiti. Ya tuka mwenenya. Nota ngambo mkaze ntuka ala tandiko kuna angira bulichimua mfuma mkumano okunku mfumu ya gate. Sindi vane kurapeira mwama gezi. Kana akavuka kwa badoti jisambu jowero sima njowero zanario jowero sima njowero bichi. Nse kankumuli yolino mkwalabude. Aino muwara, aino rubuta, atenga mukozi bamu leta. Ogambi echi? Yowero yafunyi so mukozi waborubute ilaye ye mkazi kwa agendo kuwasa. Ilaga mkwe. Ilaga mbade nga amba guburi jonga to ulira. Chikazi tugobe yeyo. Tugoba. Choke chikazi chona chona chiri ya utichite girika. Chona chiri nga bora bintumu ya kasasiro. Chinkubye no kunku banga sina chinzana chidam. Sindi ya uliranga afa. Guna kulinge tumu ya kasasiro. Sindi ya uliranga afa. Bulijia dama nyayi no lulenzi. Yukiro mulenzi taga nanga kwa beti. Yena mula kako. Beti ya inengiri jie yaja. Mungiri ya surprise. Binabali nzi bata gina maso na kwe kuma. Nebata kendeza kako. Yaya kiri wachamu. Echa genda maso film. Nagambe vude mba nafu wababu Busega Films production. Sekata wa siraji niranga vijesili vata tani kono zen kweleza. Katokudeno une mama. Banu beba nyina abage na ngamaso nokubira nga bafa ku mwana beti nga achali wakenu kwa mama tiyenda ka senti kale bafunya akadde bageza yakobi wayawa ya mama yawayo mwana ngataba bulide atenga omwana jiyamua yagamba mbuye tata azala beti chokatu aulide omulenzi owe waka afunisa beti olubuto banu tebamanyi bageza yakobi ogerako Naye kakati mwanyi nukuluti ya chintu wechiti notuko kuwa yomane umu saja fade bada bidido mwana mbade ntulubu school fees ngatu ya ambaga na mungereze nja unutula bidida beti katu mwayo tanga tutegezeza katina wanule nja wajira njaga na ulidize film tutugambie fe hatenga tubade basale mkula bamu nenya Baba deba sale mkula kuna nakuwa mwana nukula kuna kuna. Bino tuwa skulu. Bino ibia skulu fizi simanyi ngoye vena. Fena tufetu metuge na maso na ukeke mba. Kata tuko choku wayo mwana. Gaba ganda. Nga tutu gambi. Wanda susi nutu gamba fengaba ganda buu. Mba. Nuta maraga wayo mwana genda. Echo nange. Echo nange mwocho gida kabraza. Kubango. Ndi mugongo kubango mwana fetu mkuziza wano. Ngambida wu nange. Atene chidara. Amwadi wa musaji amwadi yungu mkuzi. Tia ngambida wu. Ndi mwana agina muwayo. Kati mama yosobiji ya kula, ya wayo mwana nga alinga agenzo kula. Chukaji ya mua, ya tata wu mwana. Kubanga juki da bali, basa, bali baga na nibangi liye mabiga. Ilinga pacha alimu someru. Zinta buseka atendi. Kubata tata yalimu chalevi serevi, tata yalimu leta kusomeru ya boarding. Inga jia somera, neba kwa taga nema mono. Neba galana, neba zara beti. Ne tata mkuzara beti yaliwo. Tata we ya mjia mcha wana mtu wana msomeru liye waweru ya mtu wala London. Kati ya gendo ukuda angaroza alina mtu we weda. Kumbe ya zaru umwana. Chukaba na tebachimanyi. Uno. Nibu umulaba ye unika unika. Mama mimu sobele juki ya tama nyanga anti umwana alichi. Alirubutu. Era wali ya stuka na avao nga tagenze maso na kutege ila chikorachi. Chedako ya vayo tanda tege ilandi beti ya inorubutu. Bino babi wa ya muwa no. Bamu nenyo kubira angu umwana ya muwa ya ilitata. Maka gali tegayi maka. Mbade manyi ya muka. Kainza no kubira anga jie muga bie. Mwagana. Tewali mpisa. Ikanawi. Chogamba. Ati nze mbade nangi njagara gena maso tuchogiri kwa mumpe kumagezi ban nange. Na ye. Mwushimanyi. Chilo chariru kwa ino kumbugali. Ngena. Ngena. Katindo baba atono umulada agenda. Atambuli ya munsize bweru. Ensonga zino bayina okuvaonga bazugonjode. Kakati checha kugano tugamba. Titata umana agenda mtu ala nomuwayo morova ngomwadiyo nga agenzo kola makago omuntu. Nomuwayo ngo omukozi nga feba kojabe tuli wano. Fetu muweredde fetu mulabiridde. Kati wabana unya mukozi omwana. Kati mune msaji aja nga unya mukozi. Kati wabana wadari unya mukozi ngo chimanye tata umana. No mwanga mukozi nota tuyita tumu. Tulabe muko. Tumu umana mutuare. Yada siwe mwenyeza wawa. Zwama imunyeza wawa. Omusajja uya jira wano. Bilanti unumana uya. Uya ndibadamu gabi lanti umana uyo uwo. Data muwayo nga mukozi.
mama bimusobedde atenga nebira atanda bimanya ebya binga bina jabagamba munafatu yanira kugolu filimu egenda maso the decision tegeza funga tetu daladala nota tugamba ko manyi na fe nota tubulira koni omwana bagenda mutuwala nga fe twamuwerera chibi nyo chibi manyi nazo wakola chichambu kali kwasaganye mchikwasaganye nono manyi na wange manya manyoko nze mujja kumbulira kumaze siri wongenda oni ali muntu muvabulaya nga jana dayo echagenda maso kitundu kisokede dala katukoma maka yono beti na gambe bamuyita mumbe jamali ya morigino nemzi mwana mwana ine naku eiye nga ye elabo yafuna ngo muntu webali yaraja nanga kuwa mvubu kori ya mfunyi sorubuto yaita mwagala kubaya kuata mkwate ate mama omulenzi labate kwa yagala omuwala nga yagala n'omulenzi awasa omuwala wanebye mbi webijiddo munafunatu yanira kuguru mama agenda ulirembozo eliye bweru bogera ku kingampulira balinga bogera ku lubuto bwobo yagaza mama emirembe yogera birungi ku lubuto ne wobo yogera bichambu ku lubuto wobo jafuna empizo otetegekedde mkazi watu singa nini lubuto watu wala ukunanyisi kwa wakini ainebi zibu vya binyumi zono mama ulira ulira mama ulira ukunanyisi kwa wakini etiso kena dara nekula kumusembele ya musembele ze chimikusa avera ayomba avera avoboka ankube mpitu vela mkusika mbuwa lubuto wala banga chini ono mwala yali mbusawo kati ambuzo olubute banga kandi wa miezi ebiri okola oba tukola musawo munaye nkola okola muli muki ono musawo musawo munaye nkola wano wenyini wendi nkola bwa maid wanji wano kitegeeza oli wamwe ni maid munange kandi kanaye mbade nooza wano wamwe ni maid bakwati wawulidde musawo nimiru kutu mpogea kwa nimiru kwa tena kwasi katini yari aloza vya dala ya guwa mkwa anuna kumbi ya mkwa ata minu inabiyo gero mama wajowe la ulira nyagara ulirize yasi mina alufuna niyagari olubutu ya alufuna te watutalwe ya gari demu kazi watu Atoma aga manebwa asemberera jjo tagala musemberira muisange echonzira. Kugamba ndabange ekitagasa ne musemberira gamba mpunya. Nango baganya ne mpulyange mirembe jimpeddeko. Mama wajoera ulira mudirisa tebamanyi nti mama wali. Okona wane. Kati ogambye okola wano nti emne ewe nkola. Ate nakola ki? Mga washo damba za debu Namu sente za wanyinji Kari no Mze ya soma Yari hati okuda yomba za debu Kupa mteka musente nyinji hati yari asuma bako jabo na Araba agenda swara Na ulideka bachara Na ulideka bachara Ngabu ulideka wali dagale ganda Kabaga amantu wali dagale ganda Umuntu ya soboro okunyo rubuto niluvamu Wanji mama Nanga mpulida. Eranga mpulida, mpulida njagala nchukole muri. Olubuto nondo jemu afazali. Nawe nosa. Nawe nosa lo wachi uli rizecho, wachi uli de. Agada jemu olubuto. Kiki, osobolo filo ula mbongo echo. Mwasawe ya mgambo chimanyo osobolo filo ula mbongo limu nsongeze zoku jemu olubuto. Musawo nchimanyo. Kole chisicha. Neka tisina chakola, nkole chimu sawo zangenda kudango mvubu kata njagala na kunjagala. Chukumi mafana. Ochimanyo ntino abachara, abawira chukumi mbunda kuchukumi, manya chenda mwenda kuchukumi. Bafa, gabajamu mbuto. Research in bafa wasomu. Teri mukazi. Aona angali musonge zoku jamu olubuto. Abasinga bamaliza bafudde. Kati wati yangu ofudde no firwo bulamu bwombu simanyo geza ku jamu olubuto. Yarowoza. Okimanyi nti no oyinza obutadda mu kuzaala oli mwete kufuta mu kuzaala bulamu bonna oba okufirwa n'abaana yo. Musawo. Bwe kibeera nga bina kunyonyodde ng'otegedde naawe ensonga.
Ngogamba nti simonyo lubuto ntwali bazadde bange babona abone. Kinkola. Mama wange mkazi munaku. Bampere debe kuba kufa. Kuba kufa ngokuba kudda mbutazala. Byonange nabigo mina musawo. Sigenda kukiriza kubera nganziriza lubuto eri mama wange ataina kali no mkazi omunaku. Na. Mkazi watu alaja ninaku. Nenga bino byonna. Agamba lubuto agala rujema. Si chasi. Bakuba kufa musawo. Yamali ya afire wano mbano. Ya jorubuto kati ya mga wabuta yano na budde. Nina binje vya kola ko. Kaso kengende maso nda bikenti ntegeka. Kulete le dagara. Kume mama wadabi ulira yona. Kuluwamu na banebachi use mbozi. Kakozu wage plastika umutu nda sente meka. Ansi nda wakilo. Yeba leko nyabu. Mama yali ulide bulichimu. Ono nyaza rata goka. Chagwe ya lingalu bili wa gali. Nasuka mberisu. Owae beti onani. Chalo na abada atunda plastik. Atunda ebikopo masowani. Nevi zige bilu unji. Era mbade njaga na musu ubiza. Wana damu guleko. Lusho nini. Gaeyo gerako. Naba tuvi kola mdundi. Tuli promotion ya tete tubisi. Gaeyo gerako bali kupromotioni. Plastik ibizugo bia anja ulo. Nanda wama na mwama. Sabuni. Tetuaka. Ya mga teba gala ni inga. Yukira maa mono mzivu. Iranze mbade manyu wa afurumira yu. Ya kochi nze doru ili mabiga ruti. Umanyu wa ampi. Wa ampi. Kari ya mga temu ugule kwenye tuja gula mkwano. Kwe kutambula na agenda. Mama nenda achusa deyo mnyumba. Tucha agenda maso totia. Nagamba kumunti vila nga wali wetutu bawamu ni wanafa babu nubateke ni kumuchiwe sanga wakavaku polisi. Kilomita ziba kuminasa tokufaku miti ya na rodi gendo sumebi ya mikono kunuti msambutano bidia na mbili kinana kiendela wanafa babu nwa mchiwesa. Songa taja tuchora balibu sekaji anjabe nduwa dezabu chikano mbani duwa na tekuwa enebi zubi ya njaulu kunuti msambu kaka kumina muenda bidu muenda atano mkubile kati ya kuyambi. Mama agendo ukuda. Kumbo mchara. Yali akomyewo amulete dempe kazimuwa as yajjanga atulange tafali litaide na mama yamugwako gabali mu kisenge amuwe empekezo kujjamu olubuto yebeti yauliranga wali asiride plastic yaliwa golese yamugamba gwa plastic aliwa golese mami mpate sirika abageza ko zikweka na zikwata zizino bajja jamwe mbuto za abantu wano da wano yanyenya no mutwe na plastic ogambye tunda plastic okuve mayego tugambo tunda plastic beti ya saba beti mwanji mami furuma yaja nemboko ajitorose mamega gwe teyaja na ruyu ku murundi guno cheyakola ngoro ya rugara anti munange nsonywa munange bade sigende nsonywa bi kiboko tamukubye gumba talimenye apogode gumba kwate kube lyakule sova no gende mangu kasiri wala kale ga magumba omanyirani beti yamanye ekiddako yaddako jukira yagala beti nakuna kuna yagala beti nakuna kuna ero wa plastic yagala mamu wa plastic kumbe musawo bana abawala bajjamu embuto za banawe ya mtu atalinya tucha agenda maso beti wanji mama yamuita ngala mama hata smiling am smiling yali aroza yego badako ya musawo ogere ye mama kakanye ya mugamba soka kakane uliriza tunulira nti bobango ofunya obuzi mumbera yonna nadala kusonga ezo zaffe ezo oberanga mulamu kufujende yali amanyi jiwunye kati naye amwagala kugamba fena kati tuli bakyala nti tola bange ekikola kiwadde okoze kikyamu ayagala beti nesu kwagala yenna chibi chibi obadde okoze chibi mwana wange ombuliranga oba waliwo obuzubu bonna bonna wange waffe kubanga munne wano wange uwo waffe fena t
Atei no mwa ina gena maso na kubiranga kuhisa bubi wano. Mubulingeri yo na. Nze musa. Nze. Muzadde wa lukati. Ulira mama ntie mama. Era buli kamuko na katuka kulubutu ulumbulira. Zenemba kuchengi ya nganze. Taina cha inza kukola. Atene wabajoyeru. Wada kuhisa bubi hati wada kuhisa teli cha inza kukola. Uberenga wea. Hageza kumugumi ya berenga yeya gala. Nenga mkazu watu yari atide. Oyo gaweti sa mzukulu wa. Naito damu kukola chitichu wabado genda kukola. Abada genda kulujamu. Nagamba kwagalo kumanyi bibi na Uganda kuzanya kamera kwa editinga. Yonabiyo na kubida siraji kunoti musamu tano mbili anamu sato. Chenda munya asatu mukaga. Obangu kembi echi na Uganda kuzanya no kuandika biyo na. Chembade mkugamba. Chembade mune mkugamba mwana wange. Kale mama. Kale. Egenda maso, decision is the movie. Yali amanya awedde amumanyi mukazi wa mpi ate wana wakati nulanga bondia ne uba wakajja omutunulira nolabya dalanga mukazi era mukazi watu ya sechiko yali amanya awedde ne mune katonda ayamba buyambi bwato bwayamba abanakube tuchagenda maso nkugambe kine kitundu ke kisosoro nakolwa lero katika bomanyi mukazi watu alitumbwa ataba kazi wembuto bamanyi na dale mbele nga gwaji fumbi ulusi tebate na kuliana dananga ya fumbi alaba bimunyiri la bubi bimunyiri la bulara ageza hako kugira ule meme musindu ukirida chari chijanjalu na kaposho kume mama wali mkasonda ainawe yekwe samule ngeda tangala beti ya davu nebuneko ya dinaka tini wekati nenga tuwa ulide mama weyatula neba njina webali bogera. Chinga wekanzo otide neda mami sitide. Mbadenge zako bega mami kambege iyo. Avayo. Vayo tugire katubege fenda kale. Kale katu. Vayo kale kambege kambege. Tayagara muwarono kubera nga abona abona kubali lubuto. Erawo zanyira ku lubute wakaono bole sebizibu. Nasalo mama ajibege. Nyenga jukira omwala ya gamba Joel tebaku atagana. Joel wadete ata omwana. Tamuagara kadi asara wajimu watu alire Joel. Tukenda masu nechundwe chisoka. Wana mwananga aleta bulu njinyo. Nage ba mita mumbeja mali ya original name Z. Mujukile mude maid. Bame mire ino njirese. Siya tunurange changwe. Chine chiganda. Negwe na kutumie kukubi mire. Anda gami lute ne mire wano. Saga na bimire vyo gwe chikazi gwe. Saga la kumanyira ndipo utagulira. Toda amu kumanyira wano. Ukame kode tere bimere vya wano. Gas. Siya vlo na kasuwa ni na kasu. Ya jimu hira yonane chijanja alo chiyali ale senga chivo vede. Nasoka jimu hira mama alimunda. Jukira ya jiwa mwana mwana jirete. Ayagala teka we mkona gana omulenzi. Tayagala muwala. Omwala ino lubutoru omulenzi. Mama aba vayo. Agenu lengira mwana mwala. Tayagala kulaga chiri wu. Chichi Betty Buzibushi Betty munta wana achi kubadechi mbulira nagamba buli chikutuka ko ombulire buzibuchate kumbe najude chijanjaro jaro cha mukoze akwiride mere chifanana bwichito akulate chino chifanana bwichijo wero mazima dala nera jowero nera jowero yakoze chino mama yaita subira jowero kubera daddy debwati ogwana guno banaye jowero ali one. Ali mukunaba ye jacketi janjaro cha mansudde. Bas mama. Si atunulanga bondia. Yajalinge koko megwe jawe. Wacho weso nywa mwaroi. Mama namugambe ka sebe. Yafunye ngumi na soka muri ya buro. Umusiru wana tategera. Mama bondia. Nae mama. Nae mama okubalwa mwaro oyo. Yalaba ngatayinza ku designina ate mutunira ne mama go diza. Omulaba. Mama atunudanga tanuru eta ide okumudize ngumi. Gwe. Egenda maso film. Yanama atayinza mudiza kubate mama wechive kudiza mama. Mama teba mkuba. Atumu za ditasobia. Yanama angaina chile kanenga mama chamu koze. Katona muogo loruba. Katona muogo loruba. Echa agenda maso. Kakati uruva nyumenyo. Na gamba zonda otega agaputezi Moon TV. Kusawa kuminabiri. Buliru wa mkaga nore Sunday. Tatu rufanyi menyo batura. Mama umwara ya mara na jia. Juki na mama.
Jere mazo kugira mune banyina gabe tuwale ingira. Bano wano nyenge jema mugambe chintu chino ichoru butoru omwana. Nyinga chizibu kutandika. Wade bakulu na bakulu tunuri na film. Kwetolozamu. Wakwapu na itato na kwetolozamu na ye. Ensonge nkulu eriwo. Simayi bwe nkitandika naye. Obuzibu bwa zedda. Mwana aleeta obuzibu waka wano. Mama awulira. Basoka kyetololeramu. Tuyina ensonga eno mbutuufu yo nga nkulu. Kasita mune nkoze bulungi n'enzija ensonga mugenda gingamba. Mama ayita wala. Yewe nkugamba n'embiisi ewala nga gye mbiisi zambu z'ensonga ze ziriwa zitwagala okugamba. Ulira. Omwana mukulu munnange. Omwana Beti yatusoba ku yasoba. Ali lubuto? Ye mama mukulu munnange. Omwana ali lubuto tata yato chatula. Kao manye bya bakulu. Batula ne kani ba fumbo bwongo okulaba ngeje bayinzo yizo omwana ono. Nejukira olubuto lwa mutabanyi wabano. Embera kati kisisambira. Nira mu manye bya abana. Kakati mama. Na omugamba kino. Abichusa ageza ako gama nga omanye bya abano omugamba kino akola kiche. Kani chanu mamulini okulaba nga mwana ono ade akajate na biranga ali lubuto. Mama yawulirango omutima gumumenyese. Jukira mukazi tayina kalina. Bakujawe bade bayamba omwana abadde akyasoma nenga omanyika school fees nasara bajje kubwa usigala yiye nabo twabuza omwala kakati ngamutira ko story betwauzo omwala onanyirira obuto ngatera ko olubuto ndi lwa mayanja ngatulumbe wabo ba mayanja tulabe munange kirungi family ya mayanja teyali mbi ngekiriza nti olubuto lwa mayanja tebatuyisa bubi era n'omulezi bamuyita mayanja mayanja teyalwegaana mayanja ngaalukiriza kumbe mama apanzewo kisitole tebaagala mugamba ni olubuto lwa mutabanyi waabo waawano bamugamba mulenzi wa ku kitundu bano kumirira hano mayanja mbu yennanyinirwo era omulenzi twagenda mazadebe ne tukkaanya aleke nti atwala omwana n'obuwala mu butongole nakkiriza okumuwasa nga naffe kye twakola nga tutegeka lunaku tuba wa lunaku omulenzi ajja kimu omuntu we bino byonna kiwaanyi maama wa Joyera apanga kisitoli kuba kati balaba bali mawano meerere ate ng'ovudde ku mawano simanyi galeka gano mawiri kuba kati we gabeeranga mawano galeka gasuse ku mawano mawiri egenda maso film kaino bategeka lunaku mbu omulenzi ajja kime mwana muwala sinja bayaba ate nekira family yawe mucha sente sinja bayaba mu byenfuna bajimu ate family twagenzo jetegeza nga nayo nunjo kamara katukumbe bino nabiyogera bageragiranya kwene yabwe jukira teri family je bogera ko ya mulenzi mulala kino bagamba mama nenga jukira tebamanyi nti ate mama ne chabadazo gamba tata nti ono mwana we kubanga jukira yali munne wange wedda bwe basoma kali mama kyamusobera kuba badaze bawa mawulire agambe tata nejukira ono mukazi wa makata enza byogerera nga bali awo kwe kugamba mukulu munnange soko je tata twogeremu wane mabali nga mulete mabali ayagala kinaki mugambi ne mabali ngo ono mukazi tali uchichi bachi tagambi de wano linda konjo kenjogene na yetu genda kumalindiza ensonga kasoma zo chikubawo tata tamanyi nako tioli muwala we atono omwana yamufunyisa olubuto ne mutabanyi maka daba amawano kakati n'omukyala naye yajjanga ate okubeera nga akikubawo eri omwami myaka abiri otandika otyamba omwana saayogera omwana bulijjo nga wuwo abasajja mbeegaana ne batuuka n'okgenda ku ndaga butonde kino kyonsazewo kigumira nkigambe naye nga sandi kisirikidde ebbanga lino lyonna Omwana oyo kwegamba abadde asoma nga bw'omanyi ng'asoma kaakati nzi ojjukira nga tukyali mu ssomero wiiki bbiri ze twamala ng'ogenda kuddayo taata wakutwala okujja mu kyalo nzijjukira muzeeyi amalusu gatandika okuwalira gatandika okwatapanya gava mu position natandika omunyonyola ebyedda we baasomera
wikeze bili zebawera mu ojukira bulungi kati kati wikeze bili bwamara okubera nga tata wakutwala kakati nimberawo ninkoma unji ye era wakoma wera no tubera fenna wikezo kati waita we bangi tunutunigire weto do obude weto dengo mazogenda kati ngendo ulira muri kandi ko kusese okuza balance nza balance nsesema sesema amunyonyola kumbe tata ngo muntu omukulu yakitegera ngatana chatula kati atenga mune stand kagenda maso na kwa ulira bubi oluwewewo nziza balance mwana kati omwana oyo kyemba dengeza kukugamba kati omwana oyo omwana ochubya chengamba kumbe tatu kita kunsonga beti omwana oyo beti gwe ngamba nkuulira beti kati beti omwana oyo kumbe abata nachimwe tata yatandi kokweko jowera tata yatandi kokwe tata yatandi kokweko jowera ngatana mare omugani ono omwana uwo jukira omulenzi omukulu gwazaala yafunyisa omwana ono olubuto bino byetugenda maso n'okuba n'abawala ngatomanye obudde obiseera ebyo ebyobuvubuka baleeta omwana kumbe be kati bagamba tulinde ekitundu ekyokubiri